Obudde bwabadde bwakiddedde awamu n'enkuba ey'ebiwugiro mu bitundu by'eggwanga ebisinga okusingira ddala mu biseera eby'olweggulo. Tukwaniriza nate era ku mbeera y'obudde okuva mu UNMA nze Annette Nakimbugwe. Ekifaananyi eky'ebyembeera y'obudde ku ssemazinga Africa kiraga nga obuzito bw'omugongo bw'empewo obubadde mu bukiika ddyo kati nga bunafuye ekiviiriddeko omukuubo ogw'enkuba okuba nti gusenvudde okudda mu masekkati omuli eggwanga lyaffe era nga kye kiviiriddeko embeera y'obudde ey'ekiddedde awamu n'enkuba ey'ebiwugiro mu bitundu by'eggwanga ebisinga. Ku makya tusuubira naddala nga mu masekkati enkuba okutonnya mu bitundu ebimu eby'e Kampala ne Masaka olwo yo e Nakasongola ne Mubende wasuubirwayo omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu ate mu bugwanjuba tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Okweyongerayo mu bitundu eby'ebuvanjuba yo tusuubira enkuba okutonnya nga ya biwugiro mu Jinja ne Tororo okuggyako yo e Soroti ewasuubirwa omusana okwaka nga bwe gukubakubamu ate yo mu bukiikakkono wasuubirwayo omusana okwaka nga bwe gukubakuba mu bitundu ebisinga okuggyako eyo mu Arua gye tusuubira enkuba okutonnya nga ya biwugiro. Mu biseera eby'olweggulo tusuubira enkuba ey'ebiwugiro e Masindi olwo ebitundu ebisigadde mu bugwanjuba tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Okweyongerayo mu buvanjuba tusuubira Soroti enkuba ey'ebiwugiro okutonnya ate Tororo ne Jinja wasuubirwayo omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Okweyongerayo mu masekkati nga e Nakasongola ne Mubende wasuubirwayo enkuba ey'ebiwugiro ate Kampala ne Masaka yo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Tusuubira ate yo mu bukiikakkono enkuba ey'ebiwugiro okutonnya mu bitundu ebisinga olwo ate ebbugumu ly'empewo erya waggulu tulisuubira okuba wakati wa centigrades 27 okutuukira ddala ku 29 ate nga yo e Kasese yo tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 31. E Kabale tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 24. Okweyongerayo mu bibuga ebimu naddala nga Paris nga bye by'ebunaayira wasuubirwayo omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 25 ate yo mu Qatar wasuubirwayo omusana okwememula ne temperature okutuuka ku centigrades 43. New York ne Beijing era nayo omusana gusuubirwa okwememula ne temperature okutuuka ku centigrades 35 n'asatu mu ssatu mu Beijing. Weebale kubeera naffe akaseera kano, tulindirire nate nkya akadde ke kamu. Weeraba.